okutandikira musaza Buddu abazigu ab'ebijambi abalumbye ekyalo kyetume mu ggombola y'ekibinge mu disitulikiti y'Bukomansimbi ne basuza abatuuze ku Tebuuki era gye bukeeredde ng'omusuubuzi ku kyalo ekyo bamutemyetemye ne bamuleka ng'ataawa. Obubbi buno bubaddewo ku ssaawa nga 10 mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero era nga bano kigambibwa nti babadde bakozesa amazzi ge bayiwa wansi ne basima ennyumba ne bayingira munda olwo nno ne batigomya be basanzeemu. Omusuubuzi gwe batemyetemye ye Hasani Mugera ng'ono musuubuzi wa mwanyi era nga alina n'edduuka mu kabuga ak'ekyetume era okusinziira ku batuuze n'addusiddwa mu ddwaliro Villa Maria ng'embeera si nnungi era kigambibwa nti abazigu bano bakuliise n'ensimbi ezitalinaba kumanyika muwendo. Teguya Jojo William Katoma, tufunye omutwe obuzibu ekiro kya leero ku macanga bukya. Omutuuze waffe Mugera Hasani ow'e Katoma afunye obuzibu ababbi bwe bamulumbye ne bamutema nga bayitidde mu bbali y'eggalagi nga basimye nga bakozesa amazzi ne bayingira munda ne bamutema era bamutute ng'ali bubi nnyo. Tubadde tukuba omulanga batuyambe ku bubbi obukudde ejjembe mu kitundu kyaffe ewamu n'okutwala embuzi z'abantu nga bazitwala ekiro amapiki agasula gatambula naye tusaba batuyambeko okubutemu ogwo. Bino bijjidde mu kiseera ng'ebikolwa eby'okuwamba abantu abawambye ne basaba ensimbi nga byeyongedde Bukomansimbi nga n'abasuula ebibaluwa kiro kitwala omunaku nabo babadde baakabisuula nga babisuulira abatuuze be Lwamalenge e Bukomansimbi abatuuze kwe kusaba poliisi eyongeremu ebikwekweto kubanga waliwo abasuula batambula ku pikipiki mu budde obwa kafyu. Musaza Kabula abaami b'amasaza bekokkodde nnyo ekirwadde lumiima mawuggwe kye bagambye nti kikosezza ebyobuwangwa n'ennono ebya Buganda naddala mu kuziika n'okwabya ennyimbe ssaako okukosa ebyenfuna ekizizza eggwanga emabega. Abaami b'amasaza okubadde Kitunzi Musisi Jackson, Kasujju Mark Byekwaso Jjingo Kaberenge ow'okubiri ne Katambala Haji Sulaimani Magala basinzidde Musaza Kabula ye babadde bagenze okusaasira lumaame yawummula Francis Mugumi ya Ntambazi olw'okuviibwako kitaawe J.B. Kiwanuka Kanwaji Ntambazi abadde omuwabuzi waabwe eyaziikiddwa mu nnaku eziyise. Kitunzi Musisi Jackson yeeyanziza nnyo Ssaabasajja olw'okuba kumaakuma era abantu bonna n'abasaba bongere okwerinda ekirwadde lumiima mawuggwe era bajjumbire okwegemesa eddagala bwe libaawo. Yetwebaza nnyo Ssaabasajja olw'okutukumaakuma ffenna okuva mu bitundu eby'enjawulo tusobola kubanga tugaziya oluganda luno ate n'obumu buno. Kozi tukubiriza nnyo abantu bonna nti ekirwadde kya COVID kino kitutawaanyiza nnyo nnyo mu nsi yonna naye twongere okukyerinda ate tukubiriza abantu bonna gye bali nti eddagala we lituusa abantu bazeeyo beegeme kuba baneegema tujja kuba tusobola okuba nti eggwanga liddamu ne litambula nga bwe tulabye ku nsi ez'ebweru ezimaze okugema abantu baabwe eggwanga liddamu ne litambula bulungi naye nga COVID yatukosezza nnyo. Enkusa yakosezza nnyo eggwanga aziza nnyo nnyo eggwanga emabega aziza ebyeggwanga bwaffe emabega kubanga nazzi kuno omuntu yaziikibwanga bantu ba 20 mu Buganda ennono yaffe eragira abantu bonna bonna muntu bwafa ne ku kyalo tewabanga omuntu okukolebwa obulukungwagira mu makago yafiiriddwa oba okuyafudde naye kaakati olaba nti COVID yona atuziza nnyo emabega nti abantu balagira abantu 20 omuntu n'aziikwanga ekisolo so nga ate obuwangwa bwaffe si bwe tulagira. N'olwekyo COVID ng'oggyeko ebyenfuna n'ebyobuwangwa byonna abiziza nnyo emabega era eggwanga liri mabega nnyo. Ye Kasujju Mark Byekwaso Jjingo Kaberenge ow'okubiri ayogedde ku mugenzi J.B. Kiwanuka Kanwaji Ntambazi nti abadde muntu wa mugaso nnyo ng'abawa amagezi ku buli nsonga n'asaba abooluganda basigale nga bali bumu. Tubaza Katonda ebirungi bye yamukozesa ne tumusaba Mukama ebitagenda bulungi ayimusaasire ebyo biggweewo. Tusasanyuse nnyo okusinkana ne muganda waffe wano mu nnaku gy'alimu ne baganda waffe abalala ne banyinaffe kuba nti taata waffe yabatulekera. Ekyo nno kitegeeza nti omusaayi gwa taata gujja kusigala nga gukyatambula mu maaso. Tuyise mu kkubo nga tutuuka wano twasanze essanyu gibadde pitirivu nnyo eri Bannabuddu lye bafunye oluvannyuma okukyaza empalabwa okujjukira myaka 28 kali ku Namulondo. Tubakulisa n'abeekabula mwebale nnyo okwaniza omutanda n'ebintu ebindayi mwakoze ku lw'okwaniza omutanda oyo. Tugoba Sseruganda guno kutwatandika mu budde obwo saba tugenda nago mu maaso. Oweekitiibwa Francis Mugumi Ntambazi lumaame yawummula yeeyanziza Ssaabasajja obuyambi bonna bwe yabawa mu kuwerekera mukadde waabwe oyo kyokka n'asaba gavumenti yeesonyiwa ettaka lya mayiro kubanga siri erivaako ebizibu naddala wano mu Buganda. Paramenti nga lyagala kujjako obwannannyini ttaka. Tukimanyi bulungi nti mu Buganda Ssaabasajja Kabaka ye Ssaabataka. Ennono n'obuwangwa mu Buganda biyimiridde ku ttaka ku bwannannyini. So tukuba omulangeri gavumenti
nga tenaba kuyisa tekeri okujjawo mailo nti yevirako obuvuyo mu Buganda tusaba imale kwebuza ku bitongole oba ku institutions ezenjawulo omuli Buganda government ne religious institutions ezebuzeeko ebikwatagana netta ebizibu ebiri kutaka mu Uganda si mailo wabula enkola ebitongole ebyo byetaka gye bikolamu so tusaba government ereke kutunyigiriza nga naddala mu Buganda okutujjako obwannannyini tufuuke emombo ze mu nsi ya feni. Musaza Kyaddondo abagoba ba taxi mu paaka empya baguze ebbomba era buli muntu ayingira mu paaka eno bamufuuyira mu kaweefube w'okwetangira Lumiima Mawuggwe. Omusasi wa Ferukenge Sharifu yalina ebikirawo. Oluvannyuma lw'abagoba ba taxi mu paaka empya okubulwa abasaabaze be basaabaza mu kadde kano. Omulimu omukulu gwe batandise enkya yonnaku olwaleero kwe kugula ebbomba zino ezifuuyira omuddo ne baziteekamu eddagala olwo ne batandika okufuuyira buli muntu ayita mu paaka yaabwe nga wali abantu ekkumi abo babagumbulula n'amazzi ago agava mu bbomba bagamba nti bafuuyira kawuka aka COVID-19 nti kubanga abantu bayita buyisi mu paaka yaabwe ate tebayingira mu taxi. Abamu be tusanze nga bakutte ebbomba zino okufuuyira abantu bagambe nti abantu bayina empaka tebaagala kunaba mu ngalo nga bayingira taxi paaka zaabwe kaakati kabasalewo babafuuyire nga baziyingidde era nti bangi babavuma ebigambo ebikaawa okukira omususa naye tebafuddeeyo bo bagenda kubafuuyira bakimanyi nti ennaku gye baalabidde mu muggalo gwa COVID-19 tebaagala kugiddamu nga abagoba ba taxi kwe kusalawo okukozesa amagezi gano ag'ebbomba okufuuyira buli muntu yenna tebatalize oba mukuuma ddembe oba ani wabula buli asala mu paaka yaabwe bamufuuyira. Abantu mbayitamu mbafuuyira naye mbagamba ebintu bibiri. Tetuyinza kulemwa kubeera nga tetwafunye sente ate n'okufuuyira nga baatutadde nga tulina sente ze tufuna ku stage ze twakomyewo okukolerako nga tetusobola kuyikkiriza abantu kuyingira nga bayitamu buyisi era omuntu omunnyonnyola omufuuyira nti ŋŋenda kufuuyira ddagala lita ddagala lifuuyira bulwadde eryalagirwa sabbuuni sabbuuni ki tuteeka dito ne tutabula ne likwidi mu ntabula ey'ekisawo gye baatulagidde nga bo bwe batabula ne tusobola okufuuyira abantu. Abasaabaze bano abafuuyiddwako bakira bawerekereza abagoba ba taxi bano ebigambo naye nga abagoba ba taxi bagamba nti kikafuuwe kino bagenda kukikola bbanga lyonna kubanga Jeno Museveni yategeezezza nti yabadde ssabbiiti bbiri beetereeze nti kaakati baagala bamulage nti omulimu guno baatandise okugukola era tebaagala kuddayo ku muggalo ku lwakinaana 8 akatonnya ze8 y'obujjajja Lwasa Mayinja ze8 Lukenge Sharifu wano mu kibuga Kampala. Musaza Buddu abatuuze b'ekyazanga mu disitulikiti ey'Erwengo bakubye ebituli mu kakiiko ka paalamenti ak'ebyobusuubuzi amakolero n'obulambuzi ababaka naddala abo abagenze okukuŋŋaanya ebirowoozo mu bantu abasinze okukosebwa omuggalo ogw'ekirwadde Lumiima Mawuggwe. Omusasi waffe Tomusange Kayinja yalina ebikirawo. Akakiiko ka paalamenti kano akabadde kakubirizibwa ssentebe waako Mwine Mpaka lwa Mirama katudde ekyazanga okuwuliriza okusomozebwa okuleeteddwa omuggalo okuva mu bakulembeze b'abaddereeva ba taxi, abakulembeze b'ababodaboda, abafumbi b'emmere ab'omutonninyira n'abalala wamu n'abakulembeze b'ekitundu. Ssentebe w'akakiiko kano Mwine Mpaka yagambye nti bali mu kutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ku lw'abaddereeva ba taxi. Ssentebe Muluhura Lazaro Dirisa yatotoledde akakiiko ebizibu bye balabidde mu muggalo omuli okusigala nga bawa emisolo egy'ebidduka nga PSV, third party driving permit n'emirala gino egiwulirwa egy'okuteeka ku nnamba z'emmotoka wadde nga babadde tebakola. Ye mmeeya wa Kyazanga Town Council Nanyanzi Mada yaloopedde akakiiko ka paalamenti obukambwe bw'ab'ebyokwerinda mu kukwasisa amateeka ga kafyu naddala eri aba boda boda. Security agencies nabo bakendeezeemukko naye abantu abo aba boda boda be mulaba olunti bw'akola ensobi oba olunsi ayisizzaawo ku budde bamugoba mpaka eri mu kyalo olunsi n'agwa ne mu kikutu n'amenyeka n'osanga nga bikozinga accident. Omubaka w'abavubuka mu Central Region era memba kakiiko kano Agnes Kirabo yawadde aba boda boda amagezi bayigire ku bibaddewo mu lockdown baleme kwemalira ku boda boda zokka wabula balowooze n'okukola emirimu emirala egivaamu ensimbi gamba ng'okulima nti kuba kati boda boda zisinga abasaabaze obungi.
Inti tuwele yoko ni side businesses. Wokola akasente wanungembera katugambe teredde. Tuloze kate ku businesses. Indalo bateke mubachala bafe. Oba tandike vivanda vya manda. Oba tandike wabuduka duko. Utono tono inda tenembera wedamu ne koma wo. Tetubera ku mugalo complete nga tetulina kyakulya. Ombaka wanachifu Masimba Fred agambye nti government eyina okuteekawo embeera eragire banks zikakkanye ku nteekateeka era etandise okulabika nga ziwamba ebintu by'abantu olw'obutasasula. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ate musaza Kabula minister omubeezi w'ebyamagana Kanyantole Bright Lwamirama alabudde abalunzi b'eryantonde abenyigidde mu kutambuza ebisolo ebirwadde. Omusasi waffe Kanwagi Baziwane abadde ku mpimpingo okutwa kunkumula. Minister Bright Lwamirama agambye nti ebbeeyi y'amata okugwa awamu n'ennyama etundibwa ku katale kivudde ku balunzi abatafuddeyo okujanjabisa ebisolo byabwe naddala nga bikwatiddwa endwadde omuli kalusu awamu n'enkwa. Minisita Lwamirama bwe yawadde asinkanye abalunzi b'omuli Swiri Antonde yabikudde ekyama nti ministry emaliriza enteekateeka y'okusawo ekkooti egenda okweyambisibwa okuvunaana nabo abanaamenya amateeka aga ministry n'ag'ebyobulimi n'obulunzi naddala mu kutunda eddagala efu awamu n'okutambuza ebintu ebyo eba biragiddwa okugenda ku kalantini. Minisita agambye nti mu nteekateeka eno bakuvunaaniramu n'abo abagufudde omuze ogw'okutundanga eddagala efu ekiviirako abasuubuzi okufiirizibwa ensimbi zaabwe. Omubaka akiikirira essaza Kabula mu Paalamenti Enos Asiimu Kinyoma Kyunda agambye asabye gavumenti okwongera amaanyi mu kugogola ebidiba by'amazzi ebyasimibwa mu kitundu kino. Kyagambye nti abalunzi abasinga obungi babadde batambuza ebisolo byabwe nga banoonya amazzi naddala mu biseera eby'ekyeya. Bo abalunzi b'omu disitulikiti Antonde beekokkodde eddagalifu eriri ku katale ne bategeezezza nti libaviiriddeko ebisolo byabwe bingi okufa awamu n'okufiirizibwa ensimbi. Kwa CBS ze Kanwagi Baziwane lya Antonde. Musaza Buddu omubaka wa Bukomansimbi South mu Parliament Geoffrey Kayemba Solo addukiridde abasomesa masomero g'obwannannyini ba DJ wamu n'abantu abalala abakoseddwa embeera y'ekirwadde lumiima mawugwe n'obuyambi obw'emmere n'ensimbi enkalubawo n'okufiira mu nnyumba. Manyine masomero okuva mu ggombola y'ekibinge mu kibiina kyabwe ekya Kibinge Private Schools Association baweereddwa ensimbi nga zibakwasiddwa nnyini ntebe wa Kibinge Deo Bwanika, ate abava mu ggombola y'e Butenga ensimbi zibakwasiddwa mu Birusi Meewo. Abasomesa bano bategeezezza nti yadde ng'obuyambi babufunye naye singa gavumenti teggulawo masomero amasomero g'obwannannyini gatuuse okutwalibwa olw'amabanja ga bbanka. Njagala kutwala omukisa guno okwebaza omubaka Geoffrey Kayemba Solo olw'okulumirirwa amasomero ga private. Namanya nti enjali baluma kuba amasomero gaabwe baagaggala ate nga n'olunaku olw'okugaggula tetulumanyi kubanga ndowooza nti tuli aweereza omuntu bw'aba aliridde bulungi ayinza okutwalako omwezi ng'akyali ako. Baganda bange ne bannyinaze, ndowooza olunaku olwaleero mulabye nga tufunye akamwenyu mwenyu ku matama agabadde gamaze ebbanga kumpi nga tekakyalina kigalya. Abantu abalala nga ba DJ abakadde wamu n'abafuna mpola nabo baweereddwa emmere era omuyambi w'omubaka Geoffrey Kayemba Solo nga ekiwanuka Richard Sansa ategeezezza nti bakufuba okutuuka ku buli muntu eyeetaaga obuyambi kubanga coronavirus akosezza abantu bangi. Babadde batandise okwetugira mu mayumba, abalala bafa, abakazi babanobyeko kwegamba nga baboodabooda rebo bafuuse bali bubi nnyo. Tuwadde abantu abateesobola era nabo ne tubawa akawunga. Naye kasita n'omuggalo gugenda kukendeera, tujja kubeerawo kasita ababoodabooda nabo bakkiriziddwa okuteekako omuntu omwomu nga bambadde masiki. Tujja kutambula bwe tutyo ne COVID Katonda atuyambe adde gye yava. Musaza Busiro omukubiriza olukiiko lwa disitulikiti ewa Kiso Najja Nasifu n'omumyuka we Isaac Muwonge basimbye Nakakongo ne bagaana okuwaayo ekibira ekyeggunda mu ggombola y'e Katabi mu Katabi Town Council. Bano okola batyo kizeewo oluvannyuma lwa nnyini ntebe wa disitulikiti ewa Kiso Matia Lwanga Bwanika okutabukira abatamanya ng'amba abaagala okusaanyaawo ekibira kino ekyeggunda. Bwabadde nga boogerako ne bannamawulire ku bbaluwa eyalabiseeko ng'eriko omukono gwa sipiika eyaliko Nsubuga Simon Majambere n'omuwandiisi wa kanso Annette Ssessanga,
Boba gambye nti bano tebajimanyiko. Speaker Najja gambye nti balina kibamanyi. Era n'olukiiko teluina lwe lwali tutudde ne luwaayo ekibira ekyo. Forest Reserve ya Gunda. Nga Wakiso District. N'obukulembeze bwa Wakiso obupya obuze. Tetuwangayo kibira kye Forest Reserve ya Gunda oba ekibira kye Gunda okolebwako kyonna ekikolebwako. Era n'abalondirako ente nga amagye gabakuuma bakikola ku lwabwe n'okozesa amaanyi ga gavumenti ag'emmundu ge balina. Neffe nga Wakiso District tumanyi nti ekibira kye Gunda tewali kiriko mulimu miti. So buli alimu ekyo ekibira alimu bulungi. Nze nakajjamu administration ya Wakiso District nga speaker. Naye siri mwetegefu kubanga kwaze sa kanso kukusanya wa kutonde wensi. Chitegeze, esonga yonna ekwatagana ku kutonde wensi vibira ntubazi, nzele kanso yangi. Tujia kola mdiye chisoboka, ichiri mvunanizu wa wafe, ukula wansika zo kutonde wensi wetuina. Wetuge enda kusonga ya Forest Reserve za district. Echisoboka, wechiba anga property ya district. Tewali mtu ya gala property mufako, natafunye chienkananka na necho echimufuddeko. Ila tu saba minister angawa ya gama anti, ebibira binunurwe ne kutonde wensi. Atahandikile kwecho wansonga, urede bache encroaching amu bache rundi damu enti baji fula farm. So jetu sama minister atukilize, che ya suubiza, wache ya gambi chikolibwe, fijetu singo kusama. Olunaku lw'eggulo nnyini ntebe wa disitulikiti wa Kisomatia Lwanga Bwanika yatabuse olw'okugwa ku bbaluwa ebadde okukusibwa abamu ku bakulembeze ewa Kiso ng'eraga nti ekibira kye Gunda olukiiko olwasembayo mu kisanja ekyayita nti lwaleka lukiwaddeyo. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.